Ebiseera ebyedda abantu bafunanga obuzibu okufuna obutiko kubanga bwalinga bwa season. Naye ennaku zino abantu bafunye engeri gye bayinza okuzaamu obutiko nga babulima. Nga olwaleero Sawaat Park waffe Rashid agenda tulaga engeri gy'oyinza olabirira ennimiro y'obutiko. Nze Shibirango Sharifa Sawaat Outreach Coordinator. Amanya mpitibwa Abdurashid Nyanzi nsingani bwa katale Jomai kati ndi member wa Sawaat ango omukuba Sawaat Park project yange bagiita twake community managed group stroke farmers forum tulima kamulali katunkuma kabeji era nembi parkinga n'obutiko era nze nkola solar dry ezo benjigirizo kole emirimu egy'enjawulo tuwera abantu nga mukaaga. Manya bampita tulina mujuni Amos Kurashidi na mumanya ku kino kibiina kya twake we najja kubeeyungako kubanga ya chairman waffe okumwegatako ekyandeetera lwa butiko buno kubanga obutiko buno twali tubukora nga turi bantu batinika tuwe nategera nti naye abutandiseeko nange nimweyungako tsure okufuka ekibiina ekinene okulima obutiko nayigirizibwa omwami omu asiŋŋaanibwa Kasubi eyo. So fanze nabuteekamu amagezi okusinga kubalala b'olaba kuba nze nayagala okuba nga nkendeeza ku nsaasaanya. Saga kunsanga ku street nga nze ngoba ddiiro. Era banju jja basanga ku street nga bagoba ddiiro. Kati abalala baliyo nga ne bakola tebakyabifunamu naye nga gye bali era balemeddeyo. Kye nava njagala nkole omulimu ogwo ogusobola okunkuuma mu kitiibwa kyange era nga nkolera waka. Nakuwayo ngenda kubanga mbalaga engeri gye balimamu obutiko. Tulima obutiko buno mu ngeri ez'enjawulo. Tuyinza obulimira wansi mu ttaka, tuyinza obulima nga tubutadde mu bbanga, tuyinza obulima nga tubuumuza buwumuza wansi ku ttaka. Bwe bamaze okufuna ssente ezo tugeze emitwalo gye nga 10, afuna abantu abalima obutiko mu kitundu omwo mwabaali. Bw'aba tasobodde bafuna, asobola okutuukirira nze. Waliyo bagazi y'entono ze batunda sinya 13. Project yenu w'abaana agikola kimwetaagisa okuba nga alina baga ekitono ennyo baga nga 10. Kandi etandikira mu nnusu kanaana okudda waggulu. Spark Rush gyeyongera tugamba nti bw'oba ogenda okulabirira ennimiro y'obutiko weetaaga ekiyumba, omuguwa n'amazzi. Omuguwa guno ogusiba ku kiyumba waggulu kw'ogenda okuteeka ennimiro z'obutiko nga bw'ogenda okulaba. Guba muguwa nga guno kumu. Bubera yano kwata mo kanya mo meka tin papa mo ebiri nda ono kaza mo kapa mo ina kana kafu deni mo ina kuma kujia kubali mo kwa ina kujia mo sio kumuteri wangu sijeri kumuti wa guru ngoja ngofu magade ni we na akoma ngoja ngokola guru e gado ni mu kabudi makato wa guna awe mungu utuza ngoda ngo kuna yoko bi ngoja ngoja ngo siwa ngoja ngo utuza magade ni ndara ngoda wa ansi ngoja ngo siwa. Akati bwe tujja mu dark room ng'emaze ennaku 2 mu lumu ng'emaze okufuuka kale eno eya white enesiga eba emaze okukwata obulungi tugiyeta tugiteeka wano tugenda kufukirira tweyambisa kano kafukirira emirundi esatu ku mirundi ena kisinziira ku weather. Mbeera y'obudde buba ng'omusana mungi tukafukirira emirundi ena, bwe guba mutono tukafukirira emirundi esatu. Obutiko buno bwe bumala okukula obukulu buba bulina enjawulo ku buto mu kkala. Obuto buba bukyali mu kagule, obukulu buba bufuukidde ddala white. Noonoga
kitegeza nti obumu bumera kakati obulani bumere nkera tusubira okunoga wano kumala ebbanga lya myezi ebiri kitundu nga tunoga ku nsawo eyemu funa tre ere nungi nga amaze okuyuzaayuza obutiko bwe bulungi n'abwanika mu kifo ekirungi ekitasobola kutuuka mu nnyo nfuufu obutiko bukalira ennaku bbiri anti bwe bumala okkala kati ate oluvannyuma ne tubupaakinga unasobola obutunda mu kyalaawe waabwe awo waali akatiko koyinza okatunda akabisi oyinza okatunda okutandikira mu siringi 10 ng'okapaakinze mu gulaamu nga 200 kitegeeza nti oba ofuna siringi nga 1,000 buli kiro buli lunaku mwezi bwe gugenda bulungi bw'oba ofunye 40,000 gy'12,000 obutiko ddagala erikolera ddala obulungi mu kusumula emisuwa gy'omubiri gw'omuntu ate nga nva obubaka bwe nandisoose okuwa omuvubuka kusooka kumanya wabula obulungi bwonna tubufuna lwa bukolerera twandibandibadde bayiga emirimu egyo emitonotono mirimu eki gyempita emitonotono nze nkakasa nti buli muntu ali wano yeetaaga okumakandeeka kati ekyo si nze nzekka nze nkisobola naawe omuvubuka omulala wenna okisobola Oya abadde Star World's Park waffe Mr. Abdulrashid Salman Nyanzi ng'abadde atuyisizaamu era ng'atuyigiriza engeri gy'oyinza okukuzaamu obutiko ennyangu. Kansuubire nti kikuyambye okuyiga era nga kigenda kuyamba mu maaso eyo. Mpozi gwe abadde tayize bulungi ng'era okyakibuusabuusaamu osobola okutukubira ku nnamba yaffe ey'essimu eri ku nkomerero ya vidiyo eno. Oba oyinza okutufuna ku mukutu gwaffe ogwa www.sourworld.org. Mwebale nnyo okuyiga. Nsigadde nze Kibirango Sharifa, Sour World Outreach Coordinator.